Webukeredde olwaleero ng'ebyokwerinda byongedde okunywezebwa ku kkanisa ya Gaba Community nga kkooti eteekateeka okuwa ensala yaayo ku misango gy'obutemu egivunaanibwa Christopher Okello agambibwa okusanjaga abaana 4 be yasanga ku kifo ekibalabirira Kigaba Early Childhood Development Center ku ntandikwa y'omwezi guno. Ab'ebyokwerinda okubadde ab'amagye, poliisi n'abalala obwedda balawuna ekitundu kyonna nga n'abamu bagumbye ku bizimbe waggulu. Waliwo n'emisanvu egibadde giteereddwa ku kkubo erituuka awabadde kkooti era obwedda abayingira basooka kwekenneenyezebwa. Nga zikunukkiriza okuwera ssaawa 3:30 Okello atuusiddwa wakati mu bukuumi obutagambika. Ku ssaawa 5:30 omulamuzi Alice Komuhangi atuuse okuwa ensala ye nga kkooti eno emaze kumpi ssabbiiti 3 ng'ewuliriza omusango guno. Okwawukanako nga bwe gubadde guzze guba olwaleero, Okello aleeteddwa ng'asibiddwa emikono n'amagulu. Omulamuzi Alice Komuhangi asoose kuddamu kusomera Okello emisango ena egimuvunaanibwa egy'obutemu. Christopher Okello Onyum on the 2nd of April 2026 at Gaba Early Childhood Development Center, Gaba Trading Zone, Gaba Parish, marking the division Kampala district with marital proposals unlawfully caused the death of a Teku Gideon. Oluvannyuma omulamuzi asomye obujulizi obwaleetebwa oludda oluwaabi kwagenda okusinziira okuwa ensala ye. Also consider the fact that he attacked during broad daylight and had no fear, no shame, no consideration for human life. Bino nga bigenda mu maaso, abamu ku bazadde b'abaana abattibwa batendewaliddwa era ne baggyibwawo ng'amaziga gabayitamu. Ekyokuba nti obujulizi obwaleetebwa bwalambika nga Okello bwe yali anoonyereza ku kabinja k'obutujju ka ISIS engeri gye kakolamu emirimu gyako egy'okutemula abantu, era kyazuuliddwa nti n'okutugumbula abaana bano yakozesa eddakiika 7 ekyalaga nti okukola ettemu lino yakozesa obukugu obw'ekika ekyawaggulu nga n'ebifaano bye yasala byebyo ebisinga okuba eby'obulabe ku muntu. Already observed and clearly stated by PW6, the attack that led to the death of the 4 infants took less than 7 minutes. It is only a person with specialized training in beheading and the heart and mind of a terrorist that would do what the accused person did. It is my further finding that this very specialized training and meticulous planning and premeditation strongly negates any claims of insanity. Era omulamuzi ayongeddeko ng'Okello mu kwewozaako kwe bw'ateegaana kutemula abaana bano wabula ng'agamba teyakikola mu bugenderevu. Omulamuzi Komuhangi era asambaza ebigambibwa nti Okello atawaanyizibwa obulwadde bw'obwongo ne mu kiseera we yaddiza omusango. Era okusinziira ku mulamuzi, Okello obujulizi bwe yaleeta tekwali muzadde we yenna wadde nga bakyali balamu ate nga bawangaalira mu Kampala okujja okumuwera obujulizi nti alina ekirwadde ekimutawaanya obwongo. Nga yeesigama ku bujulizi obwaleetebwa, omulamuzi asingisizza Okello omusango ogw'okutemula abaana bonna 4. Ono era amusomedde ebibonerezo ebisobola okumuweebwa olw'omusango guno gwe yazza ng'ekisingayo kyakuttibwa. Bw'amuwadde omukisa okubeerako ky'ayogera nga tannaba kumuwa kibonerezo, akamutemye nga bw'atalina ky'ayinza kumugamba. No, my lord. You don't even want to apologize to Uganda? Yes, my lord. I don't have anything to say. Wano omulamuzi waasinzidde n'akatyemula nti Okello ono awanikibwe ku kalabba olw'ekikolwa kye yakola eky'okutemula abaana 4 abatalina musango gwonna. Hereby sentence him to suffer death for the murder of Teku Gideon in count 1, Keisha again Ross Otim in count 2, Seriange Ignatius in count 3, and Odekeroyan in count 4 in a manner authorized by law. Omulamuzi era ategeezezza ng'Okello ono bw'ateekubye mu mutima olw'ekikolwa kye yakola okutemula abaana bano. Kyokka amuwadde amagezi okujuliramu nnaku 14
singa batakkiriziganyizza na kibonerezo kimuweereddwa. Abantu ababadde mu kkooti basanyuse olw'ekibonerezo ekiweereddwa Okello. Senga bulijjo bakola bwe bati ti omuntu wazza omusango kkooti etuulirewo gyaddiza omusango senga ensi ntereevu nnyo kuba situeto tugirina naye ate netuli ne tukandaaliriza ate bajja kugenda ku kkooti ate bazze eno misango giba myangu nnyo. Okello addiziddwayo mu kkomera Luzira nga bwe balinda ennaku 14 ezimuweereddwa okujulira ku kibonerezo kino ekimuweereddwa bw'aba takikoze enteekateeka z'okuwanikibwa ku kalabba zigende mu maaso.